Nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala nsi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala mmengo. Eggwanga lyaffe likyuse nnyo. Ku mulembe gwa Idi Amin ababbanga abantu baabeeranga bajaasi abalina emmundu. Abajaasi abali ku madaala aga waggulu. Ku mulembe gw'Obote abantu abatwalanga ebintu by'abantu emmotoka ne bagikutwalako ne bakujja mu makaago ne bagatwala baalinga bajaasi abalina emmundu ku mulembe ogwo. Emmengo awo waliwo fulaati gye mmanyi obulungi. Abajaasi baagitwala ne bagobamu abantu ne basulamu waggulu eri mu fulaati fulo ey'okusatu ne bateekayo embuzi zaabwe nga batwala ebikuta by'amatooke amalagala tebeeraayo obusa bwonna buli eyo fulaati y'okusatu fulo ey'okusatu nga balundirayo embuzi baali bajoozi nnyo. Naye ku mulembe guno ebintu bikyuse nti kati tulaba abajaasi nga banaku. Ababba kati ebintu by'abanaku ebintu by'abantu ate ba politicians bannabyabufuzi ba civilians. Njagala okwebaza President Museveni atuyambyeko ekizibu ekyo nti amagye tegakyatwala bintu byaffe. President Museveni abatagamba nti alina kyakoze baliko ekikyamu ku mitwe. Alina kyakoze ffe twakirabako. Ennyumba yo nga bagikugobamu Katonda bwakuyamba ne batakutta. Olina ateekamu malaaya omusirikale ng'ateekamu malaaya ne tuyitangawo aguno gaali maka ga gundi baamutta. Twalaba ku mirembe nga bw'ogula emmotoka y'ebbeeyi taatawo n'akuba omulanga n'agamba nti onnanze ki, lwaki oyagala ntunule mu ntaanaayo, emmotoka oguze yakyeneekussa. Abajaasi tubasinga okuvuga emmotoka ez'ebbeeyi. Nkoze ku radio nga bajaasi mbalaba mbakyaza bagira ku boda boda n'omuyita otegera tebalina ke balina. Ababbi kaakati ababbi bannabyabufuzi ba civilian baminisita babaka ba parliament kati be babba kubanga n'ababbi amabaati ago bajira ku tiketi ya bubaka bwa parliament mwa Museveni nabo bwa minister bubaka bwa parliament kati bubaka bwa parliament beba b kankadde mu ako nkagumize kakati ababaka bwa parliament beba b beba b ebintu byabanaku mwa Museveni webale okutuwonya isu ya bajaasi tebalina ke balina bajaasi kakati bali mu barracks bali ma ofisi gabwe bakuma nsalo zaffe babira mu kulwanyisa batujju babira mu kulaba nga tusula bulungi balwanyisa ba gangsters goons ababbi bakondo balwanyisa bagala kutabangula gwanga bakola obuyekera yekera basula tebebase bali bize kutaasa gwanga. Mwebale mwebale bitongole byaffe byamagye mwebale CMI mwebale mwebale crime intelligence mwebale ISO mwebale SFC mwebale banaffe flying squad under abali wansi wa Directorate of Crime Intelligence ekulemberwa Brigadier General Christopher Damulira mwebale banaffe aba CMI wansi wa General James Birungi mwebale mwena abalala mwebale mwebale nti abajaasi temukyali babbi. Ababbi kati ba minister babaka ba parliament bebabbi. Eggwanga bebali zize mabega. Uganda ekyuse nnyo. Abajaasi balina empisa z'otolabanga. Abantu kati abayamba abantu ne bw'owulira abantu nga balekana Museveni Museveni abeewo Museveni tumwagala nnyo. Abasinga abajaasi bebabayamba. N'ebyama ntandise okubyogera. Bannabyabufuzi bakoddo bali selfish tebayambira ddala. Wabula n'akantu akaweereddwa abanaku nako ne bakabba. Wali ba technocrats abo. Allah, Allah, Allah.
abakugwabo ministre gundi obubi obuli mu bantu abo basivilia nyabo ba technocrats abo abakugwabo Katonda wange tulire bigambe byogerwa bagamba nti amini abajasi bali bamusaba musara na bagamba nti musara musaba gwaki saba wa mundu ne bali okabatigomye byalo ne babba abantu kati abajasi je tudukira era mwami Museveni sebo president wegwanga lino nkutegeeza abajasi bo bayambi abantu banji nnyo mu bizibu bingi buligwa uli aleka na Museveni abeo Museveni abeo abajasi bebamuyamba bebamuwa amalusu ago gayogeza ebya mantandi sokubiyogera abajasi kati beba kumi obujja obuwagizi bwa president Museveni kankademu abajasi bo president Museveni bebatu kubezezaawo bana bya bufuzi bakole kisoboka kyono kulaba nga government yegwa kankademu nako ba politician yabo bewesiga bakola buli ekisoboka okulaba nga government yegwa tebayamba balonzi botuka kubyaloji aba balonda ayayayayayaya tebali na nteka teka yonna ya kuyamba bantu kuva mu bwavu tewali nche bakola tewali babuli kantu konna kumagombolola ku district muziof directorate season nezo obubi obuli omwo buli parastate yonna buli kitongole kya government kyonna obubi obuli omwo tobulabanga bagala kusula busuzi government president Museveni abajasi baagale abajasi bakolerere abajasi bakubereddewo abakugu bonna mu buli kitongole bafuba kulaba nga babba buli kantu konna obuwagizi bwa president Museveni beba buse abantu banyivu ekitagambika buli kantu konna kalina okugenda wansi mu bantu bakabba abantu bakyaye president Museveni lwa abantu bokola nabo webaza abajasi kati bebatubezaawo bebatukwagazisa we wouldn't be loving you for what nga buli kantu konna abantu bo musala munene oba wa benefits impitirivu buli kantu konna tene bakabba ebintu ebikyakka wansi kututukako abajasi bebatubezezaawo abajasi kati baagala abantu okamala twagala kwebaza president Museveni webale okutereza ebitongole by'amagye webale okutereza ebitongole by'ebyokwerinda abantu abatalina ke batalina abatalina kantu konna ke balina ate tebabba beba jasi nagenda eyo gye bazaala director wa CMI General James Birungi nalindi eyo nkola mirimu gyange abantu beyo kukyalo bangamba nti owange agamako gola bagwe webazaala director wa CMI kunzi wanji nengenda une netegereza nebifana nyine mbikuba abo babirungi erije babazaala banaku bazibu tebalina kantu konna ke balina be balina emmundu tebabba bintu byaffe abantu abatalina kibali abatalina mundu tebalina busale babbi basivilianiz ate babbi ennyo twewunyize ebintu webikyuse nti kati abantu babulijjo abaffe ate be babbi ne babbeza amalwaliro ne babbeza enguudo ne babbeza ebyobulimi ne babbeza amasomero buli kantu konna bakabbye nagenda nenda ba jibazara oyo Brigadier General Director Crime Intelligence Christopher Damulira oyinza okulowooza nti oli kalamojja ewaabwe tewali kantu konna beba kumi eggwanga bebalina emmundu ezirwanyisa abatujju ezirwanyisa ababbi ababba emmotoka abamenya amayumba g'abantu abakola ebyekigwagwa byonna okutabangula eggwanga be balina emmundu ezibalwanyisa nagenda gye bazaalayo Christopher Damulira Director Crime Intelligence tewali kantu konna kaliyo subiryerere bikokoma senke tewali nawoyinza kusula
Nengama ti Museveni ngote rezeze guanga lino. Bano beba jasaba tukuma. Banaku bafu bazibu webati. Oyo damulira jeno damulira oyo. Christopher damulira. Musingo obugaga. Nasanga ye wabweyo. Akateka muko kaka dugavu. Atenga kaganda. Tebalina kebalina. Bakumye guanga. Baline mundu. Baline mizinga. Ababi. Beba ganda bafu bakoja bafu. Ba civilian people. Abali mu public service. Mwami Museveni abajasi baagale. Yesu nga lwaki tukyakwogerako. Abajasi bo balina empisa. Baagala abantu. Bayamba abantu. Bwogenda mu ofisi ya Brigadier General Damulira. Abantu abanaku ababeera awo. Nyamba. Nomale sawa nya olindirira ye. Laini esimbye. Ebizibu by'abantu babimalawo. Bwogenda ku CMI. Ekiri awo osanga abantu 12 baagala kulaba James birungi. Abajasi kati bebayamba abantu. Bana byabufuzi bali mu kunyaga balutinga banyunyunte gwanga babuli kantu konna. General Yoweri Museveni webali okutereza eggwanga lino ngoyita mbajasi. Senga abajasi bwe tebali na mpisa ezo. Senga nange ndi musiko. Senga tutukusa mundu kukujjako. Abajasibo, bebatu weze zao kulaba nga tuchi akuagara. I can tell you the truth. Ebya makambi ogere.